mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Kati kaakati obadde okimanyi nti waliyo pate z'embwa. Kati waliwo pate emu ku zaabadde awo ku Coco Beach Entebbe. Enonono yabadde etegekeddwa aba dog walk events wamu n'aba make a child smile. Kati executive director wa make a child smile amanyikiddwa nga Alex Sembatia ono yagenze maaso n'okubeera nga awa ensonga lwaki bagenze maaso n'okubeera nga bategeka akabaga kaneeno. Wanonono yalaze nti nno embwa tezikoma kubeera nga kisolo ky'awaka wabula tezisobola n'okuprovidinga security eri ababbi. Ababbi abo abajja okubba zisobola okutangira nti embwa bw'eraba omubbi esobola omukolako obulumbaganyi era okakkananga oli safe ewakaawo. Kati waneeno omukolo guneeno bantu bannyo baze n'embwa zaabwe obutono butandise bu pet obwo obutono then ne zino ennene obusolosolo obuti obwo bwawako obwo bupusi buki batera obuyita bu pet. Kati munnange baazireese abalina ennene zimaguja German Shepherd n'endala zonna ne bazireeta okakkananga akabaga kanyumye era ne kanyumira ddala. Nonno ne mbazungu balinayo empaka z'embwa ate bo embwa zigenda maaso n'okubeera nga zidduka esookayo yeba ewangudde oba bazirawo kifi kya nnyama oba ziterawo ki ne zibeera nga zigoba ekyo abantu bajja n'embwa zaabwe ewangula oba bagiwaaki nze naawe. Kati kaakati waliwo omwana yagenda maaso n'okubeera nga ayina obulwadde ku mutwe ono aba medipo hospital bagenze maaso n'okubeera nga mumulongoosa bamukozeko sajale ku bwereere. Era nonno ono omwana amanyikiddwa nga Emmanuel nonno nga abasaidizeeyo ekotido Emmanuel Lopulianga Lopulianga abasaidizeeyo ekotido maama we yabadde musanyufu bya nsusso. Munnange ebintu ebirimu okulongoosa bitwala ssente empitirivu bayinza okusobokadde 2345. Kati ono CEO w'eddwaliro linene amanyikiddwa nga Dr. Adnan Khan yagambye ono tebamujjako wadde n'ekikumi oluvannyuma lwa butambi bagenda maaso n'okubeera nga busaasaana ku social media ng'omwana ono alina obukosefu ku mutwe bwe batyo bo basazeo ne bagamba ka bamuyambe bamujjanjabe gavumenti erimanya akyeri bawa. Kati yagambye wadde bamuwadde obujjanjabi naye era mulina okumanya nti beetaga ne physical support alina ekyokulya ekyokunywa osobola kugenda maaso n'okubeera ng'oyamba omwana oyo Emmanuel. Kati atugendeko saidi za wano ewa nkuzewa kankuzeko waneno owa omwami Faruk Kabandana ono abadde engineer kati mugenzi. Faruk Kabandana abadde yakamalizibwa okutikkirwa diguli mu bwa engineer era ngono abadde abera saidi zeyo enalia yafiridde ku Northern Bypass zabadde saa 12 ez'okumakya ono kigambibwa okuba nti nafuna akabenje ku luguudo olwa Northern Bypass newankubadde abamu bagenze maaso n'okubeera nga basambajja nti ono yatomeddwa butomerwa bo bagamba nti alina okubanga yatemuddwa ne bamusuula mu luguudo. Kale mugenda maaso n'okubeera nga era banoonyereza banoonyereza ne bagamba nti ono yabadde asala luguudo ng'atambuza bigere yabadde atambuza ebigere ng'agenda ku mulimu oba yabadde ku pikipiki naye bafubye okulaba balaba oba waliwo piki eyafunye accident awo okumpimpi nga tebagirabawo ekiraga nti ono either abadde atambuza bigere oba batuuze kye balowooza nga kye kituufu. Kati nonno Faruk abadde yakamaliriza munnange okufuna omulimu era ng'aba famire ye bamwenyumiriza bagamba omwana waffe y'oyo inginiya inginiya si bino nti diploma certificate no ng'alina diguli muba engineer. Kati nonno bwe batyo baduse emulago nengera bwe nkugambye nti yabadde ku luguudo lwa Northern Bypass olw'okuba nti budde wadde bukyali bwakumaki kitegeeza nti emmotoka ziba si nnyingi nnyo kwolwo oluguudo era awo zibeera ziwonyika buweebu. Kati zagenze maaso n'okubeera ng'ono zimulinnya nga bw'onaalaba zino embwa ze tutera okusanga ku luguudo ng'efudde ne batagijjawo mangu ate ne beeyongera okugirinnya emmoloka endala bambi gabadde maziga meereere byabadde bitalo byereere
ng'omuvubuka ono Faruku emmotoka ezabadde nga zijja nga zimulinnya ne zimuyitako ne zimubetenta omutwe olubuto n'amagulu buli kitundu ne kibeera waakyo. Kale bano mu kudduka awo mu ddwaliro basobodde okubanga bamutuukako naye nga tebasobola mutegeera nti ono ye muganda waabwe. Wano abasawo basobodde okubeera nga babalwisaamu akabanga olw'ensonga munnange yabadde afaanana bubi nga takyategeerekeka. Ne bagenda maaso n'okubeera nga bamuyonja era mu kujja basoose kumupanga amagulu ne bagenda maaso n'okubeera nga bagagatta wamu era baneeno ne beetegereza enjala kossa na enjala mikono okusika ekifaananyi kya muganda waabwe era bakakasiza ddala nti yooyo eyabadde muganda waabwe era ng'afaanana bubi bwatyo. Kati kaakati era apoliisi yasobodde okubeera nga eyambako mu kujjawo ono epoliisi yasaidizaawo ekira Namugongo era ng'omusango guno eno gwagenze mu maaso n'okubeera nga guteekebwa ku fayiro namba TAR 8223. Kitalo nnyo oyinza okumbuuza ate musango kye baguvunaana ani ye wadde accident yabaddewo naye era manya nti kweza enguudo kubeerako cameras basobola kugenda maaso n'okubeera nga banoonyereza balabe ani eyatomedde omuntu oyo era banoonyereza kituufu yatomeddwa oba bamukozeeko bulumbaganyi naye kitalo nnyo kitalo ddala. Ne bakama baffe abatukozesa kati ng'omwami oyo eyabadde yakafuna omulimu bwe gutyo kyamakulu nnyo bannange ne muteekawo entambula nga bw'olaba abantu abakola ku airport emmotoka ebeerawo buli omu mutuusa wa gy'asula oba gy'abeera ne bano abakozi abamu bane mugende maaso n'okubeera nga mubateerawo entambula ezibatambuza mweveemu akamotoka nga kamupiikinga w'abeera okumutwala ku mulimu. Ne kati omuntu ayina diguli mu bayinginiya okubanga yabadde eitha atambuza bigere oba ki ng'ali ku luguudo nakyo kyeraliikiriza. Siganye n'owemmotoka asobola okufuna accident naye atlistiko omanya nti waneeno akabenje kazzeewo buzzi naye kino kisobola oziyiza sobola okubamu omuntu agala ku mirimu obudde nga bukya omuntu agamba nti ku mirimu tuukayo saawa 10 ku mirimu tuukayo saawa 9 naye nga gy'ova okutuuka ku mulimu tewaliwo ntambula nyangu olina kusooka kutambulako ka distance okutuuka ku luguudo osobole okufuna entambula esookerwako. So ebintu ebyo si birungi muteekeewo entambula omuladisiko mumuteme ku ssente ze oba seeky abantu mubaleke balandike ng'okujja ku mirimu saawa emu saawa bbiri ng'obudde bukyalaba kubanga osobola okwesanga ng'omuntu ng'atomeddwa olw'okuba zibadde saawa 12 nga tekuli bantu tekuli n'omu asobola mmuyamba n'abeeraawo okumala essaawa bbiri nga mulamu naye ng'ali mbulumi okakana ng'afudde kitegeera bulungi. Kale ensonga beesobeza abadde saidizeyo ku Northern Bypass ng'omwami amanyikiddwa nga Faruku Kabandana bambi ava mbulamu bw'ensi yabadde atemera mu gy'obukulu 27 zisigala mu Rishiti.